banange mwebale kujja mbebazizza mukutu obudde ekyo nkisiimye nnyonnyo era musooke mwekubire mubugalo kubanga gurupu yaffe eno awali abamu tujja kukwataganya ekibiina kino tujja kikola ki tujja kikulaakulanya muze munkompleyiningira kati muzeyi gundi ono yankompleyin bwembizi ze zaafa naye ngaekyo singa twafuna omusomesa nga bwe mwansabye mu bwangu tezandikoze eki ono ebijanjalo bye byakoze eki byafudde okiwulira ebintu ebyo twetugende twagala tukole ki tumalemu okiwulira mbaleetedde omusomesa ono purofesa purofesa owebale nnyo azze asomesa amawanga emisiri egijibuti yonna yonna edubaayi akoze eki kati olukuba ani abalina omukisa ng'ogwo okiwulira ebyennima yaffe bitunguse olwaleero kubanga omusajja gwe mukisa gwe ogusoose okujja wano muki ate ng'asookeddewa n'olwensonga eyo kano kaama mumuwulirize omusajja muyivu omusajja alisitede nnyo nnyo nga njogera y'abavubuka we mumanyi byekibuka kikola ki naye kati ndowooza bwe budde okiwulira kakati omuleeta ddi we mbadde neetoloddemu awo osanga profesa profesa omusajja muyivu nnyo omusajja mu alo essebo eza kyeyamanyiwa twatudde dda abatuuze bakulinze basirifu basanyufu okuwulira otuuse waneno ku gundi kukona eriva ku luzzi akati kanzije nkukimira awo akubanga wano sijja kulagirira ku ggombololo ojja kubula kanzije nkukime kanfune wano egundi kanzije mukime kati bannanga mwefuge mwefukole ki omusajja akola ki kati kamuleete kyo twasomeranga eno ekimanyi tosobola ku seba mukulu kiyamani omanyi gaali kagenze ne kampasaawo mukubo nentebe naye ndowooza tuwulirako ndowooze tutuuke siwala nnyo tugende wali kugombolola maze emaliriza togwayo oteredde nteredde naye gira siwala siwala mugambo yetule ku kitundu kya obuzi okubuuza otuma kyekiki ebintu ngi nikyekugamba tukiraba mulabika mulonda bulungi ababaka bakola otyo nkoye okoye era kankuyaekange ojja kukampa nga tumaliriza naye onyambi kuba kubanga nkulira nkoye onakusonyiwa nayo nayo bajja kukuzaamu amaani omanyi tutambula ennimi zanjawulo eri osanga ewantu webatamanyi luganda kati ng'erwanda lufalansa lufalansa ojjayo akazungu nga bakategeera anti bajja lwanda naye kyemmanyi wano sigenda ssumbukano oluganda balumanyi bulungi ate gweoli mwana waku lwakuba nti abantu abazze naye ate munnayeweŋendeebakyakumanyi njogera oluwalabu bagamba ndi wakyo nawe nalaba tivi nenkula oba yali gwe muyisiro nagende ekaseese gira naawe obudde bugire tulina olu ennimi endi ezo ogalolwalerikuyambe naye siwala tebajja kuzibba gisimba awo gye tugenda obudde bumpiseeko gundi ennima endi ebonyezaabonyeza abatuuse bange kyo kyawedde ddaziganeesigaa nawe twale nga mukibiina biranzi yali akulembera nkola ki kwebalemusembu bonna bonna bo ekibiina kati okuva twekolamu ekibiina olwawo okumuamba ate tukuze ffe nkugambyeweaprofesa kati ndi kyeyamaani era bwekyeyamanyi tebuliiko sente tulya sente mubwa pro
professor. Funa funa chimwe chikumi abatuze baleta. Na ye ofisi za wakadde. Nzije era tweyanziza kubanga nze nakumanya nakulira. Nze sije kulaba ku ma TV nakulaba ne waliwo ne bibina bi wasomese bya mazima bya kulakula natumita. Bawete po. Banange omusajja professor Mulese. Naye nga bwe nabanyonyodde. Njagala tuweyo emitima ekibiina kyaffe kino kikulaakulanye naffe tufe baani abakyaza profesa okiteebereze kakati njagala tukulaakulane naffe tulabikeko mu nsi tugagawale n'olwesi omutuuleko wansi omusajja agenda kuba yanja ensonga ewamu n'okola kino okusomesa sewe omukulu profesa tusanyuse okulaba nango kino kye kibiina kyaffe eky'obukuzi era twekulaakulanya bakadde bavubuka banyirivu ye n'abakadde mwebakulaba na muzeeyi gongo naye nga bunoye ali mu byankulaakulana njagala otusomese babadde bakompliininganga bulunaku konte kankuleete era kekadde obasomese tusanyuse okulaba ku kitundu twagitadde waawo n'ebikozesebwa ntambula n'ebyange kyemaani neyanziza okumpa akakisa okujja ku kyalo kyo. Eno mbadde simanyiiyo naye ensi nga weetambuza abantu kati nze kusoma kwe kuntambuza naalibadde eno simanyiiyo obutatwala budde buwanvu bye ŋŋenda okusomesa nabadde ninawe mbinootinga abatuuze nategeezebwa kyeyamaani wammwe mbu mulina ebizibu ebifumbekedde mu nnima yammwe. Yangamba mwakola ekibiina gavumenti yabawa ssente ne mutandikawo okulima si bwe kiri oba onaani sookondekemu nkyalina waneeno bendi mu kusomesa sookondekemu kaakati bano nno b'Ethiopia kale naakavaayo sajja kusomesa nakava Ethiopia naye angulizo kaakati obutatwala budde ngenda kutandikira ku nsonga ezigenda okubayamba okukulaakulanya ennima mu kitundu kino obugalo mukiseeku kumaani kuba bye ŋŋenda osomesa nyinza obutafuna kakisa kakomawulwa wano ensonga gye mulina okugoberera esooka mbadde nsawe mba temulina emuwandiika olubaawo ŋŋenda dduleka wano mujja kubikopolola alina awawandiika akoleki ensonga esooka gye mulina okugoberera nyinza giyita crop rotation mu lulimi luli crop rotation mu Luganda nyinza okiyita enva endiirwa muno mwemugwa kalitunsi enkoma empirivuma wamu ne mahogani wamba mukozesezza bintu ng'ebyo enva endiirwa ezo zetwogeddeko kalitunsi nkoma mpirivuma mahogani wamu n'ebirala musobola okwekanganga enkima tezizzeeyo kusaalimbira ku lujja oba ku mabaati gammwe. Ensonga eyokubiri ekwata ku bano abalima ebintu ne biganira mu ttaka mukiwulidde kyemmanyi muno mulimu abaasomaasomako terasingi kitegeeza obadde ogamba kiggwako aterasoma ebiki nasuubidde ababuyabuya nja basanga ku byalo bino kiyamaani bakyabo oyo mugobe mu kibiina terasingi
bebintu ebitatera kulabikalabika bimu bino simba ebitatera kulabika kitegeza bibera kukatale okugeza ensene simba enswa walio wekanze mbute waliwo gundi wosola sanga famu ya mukene obwavu mumu bwesibyeko nga mukola ki mutudde kubate yinza kungamba mbu ennyindo eze ng'omuntu alina emenyira ng'ate oluba lw'omuntu luwanvu okusinga ku lwa munne lwaki kitegeeza ojja kwekanga akalevu kalinga akaani akoono bwe munaakwata ekintu ekyo mujja kwekanga nga ebintu ebitatera kulima bijja kubayamba okitegedde bwe mutategedde bannaaye mukola ki muŋŋamba kaakati ensonga ey'okusatu ne mufube okulaba ngamba wano nga temuzzeeyo kufuna bizibu birala yesebo kuba nze kyemmanyi nsomesa ebintu ebiri international okuviira ddala eri emisiri isirayiri ensi nyingi ne kaseese ginabadde juuzi wano ngobasomesa tera singi kaakati wedding wedding omanyi n'omugezi awo bwamatu tegawulira ffumbe wedding wedding kyekyo wedding kyoki wedding kokukuba embaga wedding byebintu byemusobola okukola ki okusimba bigaggawaza abantu bangi bantu bafunye mu wedding okugeza esikoba sikoba naye muyaga lwakiamaa mukolombi malebob malebob oba wemuyita bobu male omumanyi bobu male mukubi wa nyimba za lege lwakiziruwalirako oliwanjaka muyimbi bobu male kigera tugagawaza enkuba yetonyanga ekindese obumwanyi bwange bwewamma mukirabye mwinabye mutegedde kale kulwange banaye munyambe tuwulirize omuki kyeyamaani kyona omusajja gwotwetedde omusirusiru omusajja gyanaafundikira tujja kuba ku mulamwa mulamwaki ogwo wiidi balimy amawiidi abavuka mugateragayita mawiidi ne bagaggawala kumbe singa ebintu ebimu bigeragiranya n'akatebe oba ku mbaga oba ng'ofiiriddwe toyinza kuleeta mukyere ng'abantu baagala katogo naawe kennyini weebuuze ozimba otya ennyumba okutali lukoma ate nga tishati gy'oli munjulifu oba nga osimye entaana omutali mulambo lwaki ayagala kututta temusobola ekyo temusobolerako ddala kyemaani ndowooza otegedde muzeyi gundi gwe oyina olugezi okuba kuva mu meeting ojja givaamu mazima purofesa kyoyo kubanga era olwozze naye okyakalanyiza emirembe munaku lwange mumpulirize omusajja katukole ki esawaawo oyo widing mulina omwongeramu amaanyi oba si kyekyo kiba kibalemye mufune abajanja wiid singa be bakola wano nga be basimba abajanja wiidi mwekyava omwo baagaggawala nga bayita mu wiidi ensongaemuwulirize profesaewama oli mutuufu kino mugenda kunnyambako kuba abasinga obungi mulabika mukimanyi soyiro irejoni ekyo kizibu kitubonyezabonyeza mukiwulirizeeko bino ebirala byonna muli mu complaininga mujjukiro kino mbadde njagala wabeewo akinyonyola waba wali wakimanyi nyonyola banno soyiro irejoni kuba muyinza oga byenjogerako tebiriiro irejoni is the washing away of top soyiro mwanguyidde omukubira obugalo naye mutumba waavu ekitenkanika
yensonga lwaki muli kubikadde n'osimba ekigenjero nekiremera muki musenyu lwaki mutusiduwalirako jeyamani bulijjo nkubalanga alimu ku magezi natuletera omusajja atanayogedde ensonga zange netemu bwe muba muganya olina byotegeddemu ate omusajja zansanzeolina byotegeddemu sigenda kukkiriza kuge musajja kugenda nga temuyize azze kutuvumaavuma tenavuma kati akuvumye mazima ebyokkola nina bingi embuzi nazisibye embuzi ndwadde naye owuliriza omusajja tezigenda kuddamu kukola ki kulwala ate muzaiguli naawe sirika bye muliko bikadde ebyo ebintu bye baabasomesa byayita dda tetutegeerera ddala biki bye muliko wano mulina bye mutegeera wamma wamma muzaigunti otegira ky'otegedde toyina ate nnyonnyola ensonga zisifuna bulungi agenda aba annyonnyola nze ndi musajja mukulu muzaigunti nkuwa kitiibwa naye ku lwange munyambe munyambe omusajja tukole ki nze ndi musajja mukulu sinalaba ku profesa bwatyo oba mwagala kutusiruwaza mukiraba mutya eyo lwaki batusiruwalirako omusajjaogira banaye ku lwange nze omusajja sikyamuzzaayo omusajja profesa nze mmulabidde tokyamuzzaayo mwebipanza ye tokyamuzzaayo omusajja nze ndabyenze kansoke ngende lwaki mutusiruwalirako ate bwona agenda embuzo nezife nkyanga okomawo komplaininga wange oyo omusajja mukulu emyaka nina nsanvu mu esatu lwaki munzizamuli ekisiru kyalibadde kyekyo naye omusajja nange kibuzeemu kugendaba kibuliriramu olaba nange nkuvuddemu ajeamaani onviddemu mwetwabamanyiwetojja mu meeting zakyalo tolinayo ku profesa mulala kale bana abasirusiru mbumuze yiye kima kimu kibira kyabavubuka kyeŋŋamba ekirala soyoirenagaalubinja obwedda nkugamba olaba bwanvuma kyeyamaani fuga omuntu omusomese gezigezi soyoirasoni ebintu byemusobola ngabuulidde soyoirasonitemuyinza sosola bintu wama musimba musimbe buli kimu nga temusosola simba enaanansi ku lwasi okugeza wotameroni wogisimba mu museni wosubira mbu tedda temutusiriwaza naawe kenyininyini weewuunye enyindo weyabayabaaaprofesa abalala kaakati kyebadde nkugamba nabagenze emiti ng'omaze ogisimba miti ote ogigamba ki ojanguyira mangu ekuba wetonnya mu bbanga otandikirawo okwewuunya ensigavumenti kikyekolaki ddala ddala obukulembeze ne bukyuka oyinza okwewuunya pasita engeri gyakola ki gyayinza okunyonyola abantu nga tebawulira naye weewuunyadiini ki sooka ompuulirize anti wulira naalibadde nkuwuliriza naye tebinnaggwayo nze lensoni yange emala kuggwayo oba mulimu bameka oba mulimu bamekakankubuuze mu kisaawe enkuba wetonya bafuluma abazanyi kakatire kankusomese bintu biggweyo kyendina okugamba kiri kimu embwa enzungu teyinza kufaanagana nti ŋŋanda kiba kitegeera butegeezi eri mbwa enonte kati n'ennima ennungi weetyo weeri era njagala nkubulira okufaana olwaleero okuddamu okuŋŋamba mbu abantu abo tebategedde okugjako nga kulima kubatamanyi kumbi ze batalina obanso ejambiya kennyini nnyini n'eri ato ng'olireese wano alivuga akubuulira onzitidde akalulu k'omwaka guno onzitidde akalulu omaze kati kyoyagala okugamba ndekeraawo lekeraawo kuba ensonga zibadde zikyali ensonga kyeze zitalina gundi musimanye enkuba akageri kuba kimanyi abo bagenze bayize kyoba okola bwe kiti sasula akasente kange nkole ki ngende akasente aka mbalabye bamatidde ne bagenda abantu envaawo gye bavuddewo balabye abadde balina okuvamu akasente oba tobalabye mbalabye mbakuyitire ne bagaano zimpa gwe zimpa onaabalaba batema nze nkulabula wandivudde ku kitundu kino okujjako mbakuyitire naye waliwaki wandese bwe bandivuddemu akasente naye mituyosomeseza amazima gakatonda ngonzitidde akalulu mpulya n'obusungu
Nze nja kuwa kwa. Ati unakapa mguwa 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 mguwa